bategeza nti munange mwandibanga you are demanding change. Mwandibanga you are feeling oppressed and confused within our country, Uganda. But there's something I want to remind you, my brothers and sisters, that however much you're oppressed, however much you're depressed, however much you're confused, bobo olwanyisa lijimu eri mbuyinza tebagirwanyisa mu kyama. Kubanga lijimu eri mu buyinza teina kyama. Buli kimu ekyogera lwatu okutiisatiisa. Ndabyeko baganda bange abagenda maaso no complaininga nti kese eno twali badde tugitwala private. Toyina kyotwala private kubanga Lumbuye tebamukwata mu private, bamukwata publicly, bamujja waka. Era ne Yoweri Kaguta tihabulwa Museveni tachyogerangako mu private, yakyogera mu lwatu. N'agamba nti nja kukwata, will destroy all those bloggers, I'll shut down Facebook. N'abagamba I'll destroy the noob supporters, I'll destroy Kyagulanyi n'abantu be. So there's nothing to hide. Ekyokubiri kwebyo byenjogera, ekibakuumidde mu bwavu, my fellow Ugandans, ekibakuumidde in intellectual poverty is because you are rumor mongers. You like gossiping black people, you like gossiping, and you are practicing what you call self-hate. I am one man who do not believe in self-hate. I am one man who believes in unity. I still love you and I respect you. However much I hate you deep inside me, outside I love you and I respect you. Why? Because I still need you. Because a human being like me, I know everybody does mistakes. But I myself have never done a mistake in my life. Kubanga buli kyenjogera nchiddamu kyekyenkomeredde ekisembayo. Era nsibambagamba nti President Museveni mwagala nnyo bw'aba ayogera ku bannayuganda abaganda. Newankubadde nga regimu ye nagikoowa era nenkigumiza nti I'm not fighting NRM political party. I am fighting the bad leadership of NRM political party. I am fighting the bad leadership of Uganda. Nembagamba, those who are supporting NRM, they have to exercise their constitutional rights. Namwe abalwanira change, you have to start practicing what you call democracy, to realize and accept that everybody has a right to express their opinions in whatever way they do it, with anger, with frustration, with depression, with whatsoever. In English, in Uganda, it does not matter. What you have to accept is that they have a right, you have a right to express your opinions. However much, even though we, the change demanders, we who are demanding change, we are not allowed to express ourselves. Why? It is because they are greedy. They are dictators, they are oppressors, they are liars. Every time you try to talk, you're dismantling their lies. Every time you try to talk, you're exposing them. That's why they promise to kill you, they promise to torture you, they promise to arrest you. Don't be negative here. Bobo yagala okunda ba tonight kusawa bileze kyone dakika ezigwamu oli kuchena mu musanvu kasiti sasa twempologoma yeddembe simba wakati awo ye magere. I don't care who loves me or don't love me. Nzebe gali yange bwewe simbu debe damaso tonsika ngoziza mabega ndi kumulamwa jenda ganda abayo tambuza video kubawo nyaawo soko tambuze video mukakane pressure tezibakuba mukakane bino sibya views sibya like sibya ne asinga kakana okirizanga nti akasajja katusingako okirizanga nti akasajja ako kaina information okirizanga nti akasajja kageza. I am genius. Don't tell me I'm genius. I am genius. Nze mwenda mbala babola binga mupama kunkoma nenseka mubadde ki. And there's so many brothers and sisters who are still coming bold, even though bali bapulinze out mu kintu kya Lumbuye. I'm very open. They're still coming back. They will come back on board because now they can see that everybody's eager to understand what is taking place. And yes, they are coming. I am aware of them one by one. Me know them.
Kano kabadde ki? Oh kagwe ddalu. Wait, bakayitani? Kakano. Kasoko tukajjewo. Don't waste time with them. They'll pretend to be with you. They'll pretend to be with you. They'll pretend to love you. Don't worry about them. Remove them in your life. You must remain with the minorities, but they love you, they respect you, they understand you. Tewesibanga ko bantu banji nga tebalina makulu. Kubanga basinga okunda bawano. No one is following this page. Some of them they're just viewing. Kona nyo sabula o tambuze chintu. You don't know. Tutandise cinema. Ladies and gentlemen, good evening, good afternoon. You're watching MC Norman and you're listening to MC Norman wherever you're watching from, wherever you are listening from. It is called 97.3.com, People Power, Our Power, the voice feeding people, wirewire.com. Nope, everywhere you go, we shall overcome. We have to dismantle and destroy them anytime soon. We are not fighting them, we are fighting for them. Ntudde wansinterede, mwasibye muti habari za ulimwengu. Habari za huko, mnasemaje? Hali za leo, nimefika sasa. Kama ni nome na kuwa noma sana. Ya kweli. Tutandise. Don't be negative on my page. Once I see you, I block you. Those are rules and regulations that governs my page. Listen to me. Mwenache mulinzo okuwulira yensonga lwaki muganda aferumbuye akyabuze tewali amanyi waali ng'ate abantu basonze sente eziwera neziyitamu mu mitwalo 7,100 ejja dola ejasabibwa oyo ayitibwa lawyer. Video eno gyenkola ye video ekomekkereza ebisigadde munangamba lumbi alabusenga mulamu obanga mufu nenga nze nkimanyi waali ne waali manyiwo naye nga waali sigenda kwongera kwatula nnyo kubanga gyenkoma okwatula bana abantu bafuna information kwe bali batulaba era ebimu ngenda bisa mu ngero anabategedde yabategedde. Tambuza video olunaku olwatuuka. Gano ge mawulire agasembayo tebayakulimba tebayakukubata bbiri. Nkwa the last information that you ever wanted to hear in your ears. The last information that you ever wanted to know about this whole saga of our brother. Watuka nga Fred Kajubi alumbibwa mu bufunze. Fred Kajubi bwalumbibwa yakwatibwa sagala kudda bamulumba batya yonna sagala batwalayo. Balumbibwa yakwatibwa yatwalibwa abasajja bamutamanya nganda ababutwala mu kifo ekyata manyika. Nobody knew where was Fred Kajubi Lumbuye. Bwatwalibwa waliwo omuwala yalimu mu nnyumba waso eva mbimanye ebyo sagala byogerako. Abaana b'ettake besagala kwatukiriza mannya bakimanya nti Lumbuye akwatibwa. Babuguuta na babuduuka tukoze bagenze ku polisi bagenze ku polisi babuliddwa. Wabula waliwo omwami omu gwe sagala kwatukiriza mannya ge wa mutake aluddemu buli kimu akimanyi ng'abagamba nti abaayi nze nno nina lawyer gwe nnina ajja kumala ensonga zino tumunoonye tumulabe nga bagenda ewa lawyer. Please be very careful when you're commenting. It might be your last day to see me. I'm watching you even though my eyes are closed. I'm watching you. Me I tell you, say, bomb class, open your ears wide and hear me what me say. Me have you ban. Me have you ban, you will never see me again. Me I tell the brothers and sisters. Lumbuye Kajubi nga batuukewo omusajja ayitibwa lawyer. Eyo group esooka ogenda ewa lawyer ng'eri wamu ne bacoordinator b'ettake. Naye nga baliwo omwami gwe basooka okukubira mu America gwe saagala kwatuukiriza mannya ge. Nga bagenda ewa lawyer
Lawyer ngabagamba nti mumanyi bivudde ku kinti bamukutte ebya politics biri mu government wololo biri mu government nti lawyer musajja mugezi nnyo n'amanya n'agamba nti wamma kitegedde lawyer kyasooka okukola kwe kubulookinga Lumbuye okumutwala e Uganda. Ekyo sagala babuulira akatiba bakakola batya sijja kukababuulira. Chovola banti buli atuuka ku poliisi yonna ng'anoonya Lumbuye. Abo bonna bawa Ameri, Sime baba muwadanku nnyingi temusobola kulaba Lumbuye. Paka nga munkubidde simu mbalagire Lumbuye wali mugendewo. Go slow, mugende mpola. Temwasobola kulaba Lumbuye. Temwina mugenda kunoonya Lumbuye kyo mukiveeko. Nzokola live mwenna olwaleero komektereza. Lawyer yatula n'akwata essimu ze. Ngabo omanyi lawyer abeera mu banda babimanyi bonna baamu. Bali basajja batakish. Ne bamugamba nti Fred Kajubi Lumbuye wuno tumuyina. N'abagamba mumumpe njogereko naye. Ne beogera atara nti kiwedde. N'agamba bana abaana kati mulaba. Buli kimu kiwedde. Eyo ye group gye nkunyumize yattake. Naye nga mukugende walo oyo pato oyo omwana gwe bayita pato teyali ku group y'abantu abagende walo ya. Mumpulirize. Fatwa Bobby akoze eki? Munyambeko mulindeko. I want to see. Sina mu blocking oyo Fatwa Bobby muleke. Nja kugenda muterere mbozi. Akabinja akasooka kugende wa lawyer nga ne zake taliiwo. Akabinja akasooka kugende wa lawyer nga ne zake takola ki taliiwo. Kali mu panic Lumbuye bamukutte bakubya amasimu bagenze wa lawyer. Owaliwo omwami omukulu yabatwale wa lawyer omwami oyo sagala mwatuukiriza manyage. Babatwale wa lawyer nga bagamba maze okuzula Lumbuye wali buli kimu kiwedde. Lawyer nga agamba nti emitwalo lawyer nga bamugamba asijja byogere bintu ebyo neda okanveewo. Lawyer nga abagamba nti finally mujja kukola emitwalo 7 nga mu 10 ejja $7 mu 10 ejja $. Abavuka nga bawunga nga bagaba nezo sente zigenda kuvaawa. Sente tukoze tutya? Ezo sente nyingi. Bannange sente nyingi. Nga ba coordinator betake bayiya baga tukoze tutya bana sente emitwalo 7 mu 10 nga nyingi. Nga lawyer abagamba if you don't want to get out of my office nza wenkomye emitwalo 7 mu 10 ejja $. Kakati honorable zake bayina ka trip ke bagenda kettake yete ngeye nga taliko waliyo ka trip government ke lesinga abantu gende ttake. Honorable zake coincidentally abukira ka trip ako agenda mu kibuga ekiti mu nsi eyitibwa ttake. Honorable zake watuuka nga abaana obamukwata group yesoka kabinja kenjogerako mumpulirize munyumire movie. Kakati honorable zake watuuka yali iga nyonga ngabami ngatidde Lumbuye bamuzze Uganda Lumbuye bamutwala tukoze tutya ngamuga tugende wa lawyer twamufunye dda. Nga bamutwale wa lawyer akakasedera bafunye eki. Honorable zake nga bamugamba nti emitwalo 7 mu 10. Nga honorable zake nga lawyer agamba honorable zake nti ne Lumbuye nayogedde dda naye ne wali manyiwo. Nze senga muteka sere zange ku meza nze nja kutwala olabe ku Lumbuye mwogere naye then we make plans how Lumbuye is going to come out. Era lawyer process yo najina byonna mbimanyi byonna process ajina yo kujja Lumbuye ne bloko ya Lumbuye muliko tewali Uganda government weyinza kumujja kumutwala Uganda. Kubanga lawyer akugamba amateeka gali ku side ya Lumbuye talina yo muteri teri negotiation nti Museveni aso kujja Lumbuye ttake. Listen to me. Tugene maso ntambu. Be careful when you're commenting on my page. On again yesterday you said that he's dead. Okay. Wait, don't worry. Abotobabera mu class. You want to watch me? I said be careful when you're using my page. It is got rules and regulations. Ulira tugere maso kona wawo nnyo.
Honorable Zake ayima kirizante mitwalo musanvu mu 10. Nejjuke ndi Honorable Zake oyo okuva Uganda yaliko warning, yali afunyeka warning nga bamugambye nti munnange bw'owulira ekintu ekirimu okusonda ssente tewali kiyingiddemu. Abaana basonde ssente. Honorable Zake yagaana okuwuliriza. Nenga sekuitari oti yennyini wali yamugamba tibukiyingiramu okusonda ssente sagala mwogera yamugamba naye bukiyingiramu ekintu kya ssente tewali sonze nga bamwe bagamba abaana baleke basonde gwe tokiyingiramu. Bambi Honorable Zake yagaana kubanga ali iga nga yagala kujjayo muganda we Lumbuye n'agamba nze nja kukiyingiramu. Era mwalaba Honorable Zake bamutimba ku fundraising, mwamula bamutimba ku Zoom meeting ya fundraising, bamutimba kuba yakkiriza mwoyo gwa ggwanga. Musajja alina ekisa, musajja muganda yagala abantu ng'agamba nze kankiyingiremu tusonde, naye nga baali bamugaanyi okuyingira mu kintu ky'okusonda kubanga bamanya kiyinza omukuba bannayuganda bazibu. Kakati munnange olwamala Honorable Zake ng'amaze owulira ebigambo bya looya ng'ayanguwa ng'akola live. Bwe yakola live eyo yali azze bagamba nti breaking news mpangudde omusango. Naye comment zino zamudraivinga okusobola okukomentinga ku Lumbuye nti bannange era ssente bwe ziwera ate nga kyaliwo nti kusonda ssente. Nagamba kankikole. Nagamba ssente mitwalo musanvu mu 10 era encha ngenda kulaba Lumbuye encha olooya amanyi waali wololo. Kumbe kinkigenda omutuulamu. Kakati munnange bwe tumaliriza awo nno Mwadanku Nyingi ali ku airport alinze Lumbuye ku airport e Uganda. Munnange olwamala Honorable Mwadanku Nyingi ng'ayingira ttake. Mumpulirize emboozi eno bulungi era njagala mwesoti nga abantu b'ettake byonna biggwe tufune muganda waffe Lumbuye kuba eno emboozi yesembayo olwaleero okujjako okudda enkya mbaga nti Lumbuye avuddeyo. Terera, don't comment on my page when you're negative. Just watch me until the end. Me I tell you say, open your ears wide and hear me loud and clear. Me I say, me afi ban. Kakati munnange Honorable Mwadanku Nyingi ng'ayingirawo. Bw'ayingirawo nga bamutwala Mwadanku Nyingi nga bamutwala nga bamulaga ewa looya omukakasa nti baagala emitwalo musanvu mu 10. Era mujjukira Honorable Mwadanku Nyingi ng'akola post eyo. Eno no movie mugenda ginyumirwa. Kakati Mwadanku Nyingi atuuse alemeddwe Uganda. Honorable wa Mary anayingia. Nenga Honorable wa Mary e Uganda eyo yavade information nga komando nga bawonsente zonga nyingi. So kugende kanso kakaseddala ne agala sente oyo. Sente ayagala mmeka. Mukuteberezaawo ze mbabuli ekyaliwo ate bino bya ddala tambuza video nkubawo nnyawo nkubawo nnyo tewali awo kye mungamba wuliriza. Honorable Ahmed, as an intelligent man, he came to find out and verify that yes indeed bagala 100,000 ze bagala okusobola okuprocessinga Fred Lumbuye avejali. Honorable Ahmed bwayingirawo yali mu Mwadanku Nyingi nga basisinkana omulenzi amanyibwa nga Pato. Nenga juketi kabinja akasoko gende wa looya akatwalayo Zake Pato teyaliko. Mumpulirize Pato teyaliko. Nchiddamu Pato taberangako kabinja kagenda wa looya takaberangako. Munnange bali ba coordinator bettake abala balooya buli kimba kisetinze sente bweziti bamatiza bamini banyonyodde Zake kitegedde dalanga kituufu Zake ne looya mulabyeko ategedde ninga looya mugamba okulaba ku Lumbuye mala kunkwasa sente. Zake akkirizaga muganda wa faveyo kanzisonde. Zake azogeddeko bazisonze ziweze nezisobamu nezisimanyi gye ziri. Naye nga tumanyi nti ziri wa aina byone oba aine byone coordinator wa diaspora. Kakati munnange batukola ki batumalirizawo
nga kanso wa Mary atuuka mutake bakwatagana ne Pato wano we wali obuzibu mumpulirize Pato akwata abasajja bamala okwanjula group ene vudde Kampala janjule wa lawyer eri group ebanzo banjule yetake mazo banjula group yetake tambula egenda etegede bagenda kusonda sente eno group evudde Kampala olokubanga bali so inquisitive on the amount of money and they wanted to verify yes indeed that's the amount of the money bakwate kubo baddaye walo yanga Pato yabatwala tambuza video bino bya ddala bakwate kubo baddayo ewalo ya nga group ya take teriko omusajja je bagenda mutakish lawyer group ya take terichi teriko Pata akwata abasajja kanso wa Mary amukwata ne mwadanku nyingi abatwale wa lawyer Pato batuke wa lawyer oli omusajja ali very genuine nnyo ali very loyal agenda okulaba balinga tebaliko nagamba no no nabewepa ndekera nabakola ki nabewepa kati wabewepa muwadanku nyingi ne Pato ne kanso wa Mary basalabo batandika okutambula police station zonna n'amakomera nga bagamba boka banonyeko batandika okunonyako nenga jukira nti group yetaka okutandika okusonda sente nga tekimanyiko nti kanso wa Mary ne muwadanku nyingi bagenda okujja wabula yo yali emanyi nti zake engiri jazze ekintu kigenda kutambula mwalaali mumpulize bulungi matekera kati munange ngalo yali akola ki abewepa kati nga bwe nabanyonyodde nti buli nsi ina nannyiniyo jukira nti waliyo omusajja omukulu owakabinja akasooka eyakwata bacoordinator n'abatwala ewa lawyer era nga bacoordinator b'ettake be balina communication yonna ne lawyer oli lawyer taagala kumanya muntu mulala yenna ow'ettake is a very genuine lawyer is a very genuine lawyer tayagala kumanya muntu yenna olira kakati bano bagenda ku police kino kidamu Lumbo is not at the police station Lumbu ye tali mukomera Lumbu ye jali Lumbu ye is not at the police station there is no way you gonna track Lumbu ye nebo teka amanya mu computer bamukulage tebagenda kulaga Lumbu ye wabula now movie etandika butandisi kanso wa Mary name wadanku nyingi bali so inquisitive why this man does not communicate with us why this man is not interested in meeting us why this man cannot give us a chance to explain why we are here tofayo Museveni aina fake news sinze Museveni aina fake news not me Bukede New Vision any BS any TV abose bani be baina fake news not me tofa don't worry about it adekera now katika mbanyonyole wiza bulungi waliwo abuza mbo how did Pato come to know the lawyer nje kutereza tofayo muze bulungi nnyo kakati bamuwadanku nyingi olwokubanga balina ekibuuzo ekikwata ku ssente engambo ziyitingana nti kanso wa Mary yalina okusayininga ssente senga aba amazenga okuverifyinga nti ddala emitwalo 7,100 ng'ensi yonna bwe badde ekyebuuza
tibanange emitwalo 7,100 nga mingi naye njagala baddamu ekibuuzo after confirmation emitwalo 7,100 mitono nnyo emitwalo 7,100 mitono nnyo okusinda ku sereze baali baagala emitwalo 10 ejja dola jali emitwalo 10 ejja dola ejo kanji babuulire naye ne badde wa lawyer nakuba essimu ze n'amanya nti kati ngenda okuyita makuwa gwajo ngenda okukola ngenda kumaliza nga ndi 7,100 ekyo kituufu ondegera kakati munnange olwamaliriza kanso wa Mary ne mwadda nkunyingi nga bala ebintu biganye lawyer tayogera nabo tewali communication nga batandika kukola mpapula nga baziwereza ku nuupu. You know what? It means we have given up, we have tried, but we are still trying. We are not giving up. You know, this lawyer does not communicate. The lawyer is fake. The lawyer trying. What and that and that and that. Brothers and sisters, I'm here to recommend the lawyer in Turkey. And I want to confirm you. Tewali Bofere. Wabula the group from Kampala, there's something they don't understand totally in their minds. Nti bulinse inaba komando bayo, bulinse inaba nanyene bayo. Era ekintu ekyetaagisa okuva n'olwado kankibabuulire njagala Honorable wa Mary Kanso wa Mary Honorable Mwada Nkunyingi odeyo Nkunyingi wa group yakwanjula ewa lawyer njagala odeyo group yakwanjula ewani ewa lawyer boddayo mu group yakwanjula ewa lawyer ne mukulu zake nga kwali nga mwena kwe mulinga mugenze ne group eyabatwali wo musajja oyo because that man is a Turkish man, he does not take nonsense. Yagala mugendeyo n'abantu bategeera bwe mugendayo ayagala mumukwase sente temumunyumiza bibozi byammwe mwagala kulaba kulumbuye. You don't know that man ekyo mbabuli amazimu nze manyi sagala kwogera bintu bino government ejja kumanya ebimu temumubuuza bibuuzo. Don't ask that man ensisi yammwe mumugende mukwate ba coordinator bettake Honorable Zaka abamanyi nammwe mubamanyi mubakwate temukwata pato ataliyo in the beginning kutandika kuita back ekyabaletedde obuzibu. You tried to betray or you wanted to bypass okwefuula abagezi mu deye wa lawyer so nga ate lawyer ali mu kodi ekyo kyatudde Bannayuganda muli bazibu. Bannayuganda muli bazibu nze mbatya. Muvi akatandika sharinga video tugende maaso. Oli kuchena mu 7 kasinsa tubogole empologoma y'eddembe popa up the Western people esangibwa wali Bukoto Simba wakati yao kati bajiza wali Magere otuwerereza teka ku mumu gwa ataba otulire tambuza video gano genkubulira togenda kuddamu gawulira tona jogenda gajja okujja ko gana laizinga akunnyonnyole. Now, mumpulirize obuzibu bwonna obukuumidde Lumbuye gyali buva ku communication wakati wa Pato ne Mwada Nkunyingi ne Kanso wa Mary. Pato okubakwata n'abazaayo awo sagala balimba. Pato okubazaayo nga kirabika nti Kanso wa Mary atambula ku biragiro byamulagirwa okuddayo kwekennenya ddala nga sente matuufu ze emitwalo 7,100. Ondekere oyagambye Rongo Live Museveni muleke Museveni awangale emyaka 3 tuli musanga muntegera okujanga comment ze byekisiro then I can pierce you. You don't know something to say. Wagwan Rasta, be very careful.
Me have ban border. Me say this. You don't know. Terera gwe. Kakati. Omukulu zake agenda okutuna ku social media nga kirabika ensi etandise okuyita mukulu zake honorable zake omuyaye omulimba omubbi ayagala kubba sente ayagala gabana zake ne kitawe batta abantu wololo bagira NRM banyampi zake natandika okukola statement nga ye defendinga naye statement jasembye yokola ye statement entuufu jayina okukola ne mukusooka nti nasanga abantu bettake ne bandaga lawyer be bandaga lawyer nankakasa nti ayogedde ne Lumbuye wololo jayina okukola in writing n'agikola naye abantu balowooza nti zake akakasa nti agenda kulaba kuki zake buli kimu akimanyi zake yagambibwa abantu bettake ng'atuuse sagala bogera mannya gaabwe tebeta kwogera mannya kubanga tetubawala tubayinako obuzibu. They are doing a very great job, but I'm telling you waliwo yateka makasumuluzaawo bateka mukano ka vax wojeno bateka muka BMW bati kabera kasumuluzo kati kabera katono kakulamu kabera kazibu kama ino kwatira musteri nje. You don't know me as I listen to me brothers and sisters. You hear me? Kakati no munange tambuza video tutandika kakati loyo no oluna kulegula achankala na nyiga nnyo aina we yalabye nga bagamba is a fake lawyer aina walaba bagamba what is a crook mubi ngagamba now you people you think I'm a crook nga nabawa banking details zange eziri ka amanya gange okuli address ya maka gange okuli ebintu by'abaana bange nzo musajjo wadde you think I'm gonna rob that money? Abana bambali balaja na munange bagena mutwala Uganda oloba mutwala tugeze ku TV tulabye Museveni bagambe minister agambye bamukomyawo tubadde ku TV za Uganda tubirabe ku social media lawyer n'abagamba mubadde ki oyo modi ntugera mu blocking amulinde kompola mpola olya mubadde ki Lumbuye tayina jalaga nga ekitufu kiri nti nchiddamu honorable mwadanku nyingi nawe wa Mary nawe pato temuyina je mugenda kujja Lumbuye tali ku police station tali yo namanya tegali yo temuyina we mumujja Lumbuye ne mukomera tali yo tayina wadde erinnya lye wadde mukomera wabula final have come to understand where is Frederick Kajubi Lumbuye, of which I cannot tell you. I'm not a lawyer, I'm not what, I don't have any information. Jengendo bawa mbagambe chimu honorable mwadanku nyingi wekitibwa omusajja w'eddembe ne kanso wa Mary njagala mukwate ekitebe kya Nuupu mukikubire essimu mukiwa obuyinza obucoordinatinga ne bacoordinator b'ettake babagatte you unite together bemumala okunitinga. I swear to God tomorrow morning mugera bamunywaka coffee ne lawyer w'ettake awatali ekyo there's nothing you gonna do. Bola bolinga tategedde ngo blocking as I don't take nonsense. Simulawo. Ndekete. Zemba gambye obuzibu buva. Ye patone mwadanku nyingi. Ne kanso wa Mary okuddaye wa lawyer. Nga group y'ettake teriko. Bagambye oli lawyer talya bisiya gatalya nvunza talya chapati alya mmere. Tomunyumiza stories very loyal man. Amanya abantu abajje uwe ne bamwanjulira omusango amanyi buli kimu ayagala. You must come with them, they must approach him, they must go to his office. Ondegera bulungi. Once they communicate, once they cooperate, agambye tatawaana.
eno page yange even if you a DJ Bero Uganda Bero geno kubeka dongo kama Uganda waseba tagoba okuba mukirabo wange tokuba. This is my page. I'm dealing with people who love freedom. I'm dealing with people who love democracy. I'm dealing with people who are ready to take in amazima, the truth. Honorable, Council wa Mary, Madam Kusabo signing a sent because you are the final man. And according to the news coming from Take, you are the problem. Signing a sente wama mukuru wange, I don't want you to be afraid. Signing a sente, ogende nga gozi kute bulungi nyo, genda ewa lawyer, kwatagana ne ba coordinator be Take, mugende mulabe lawyer ajaba wa okwogerako ne Fred Rujubi Kajubi, Fred Kajubi. Mujja kwogera naye ku simu. Atantegedde nga oli musiru. Nze mbagambye ekintu ekiri ku ground ettake is Council wa Mary not to be afraid, not to be inquisitive, not to put in any whatsoever. Nze njagala kunoonyako mumala budde temujja kufuna Fred Rumbye Kajubi. Mudde ye wa lawyer nga mwenna mugenze mulabyo na lebo zake abalaga abantu abo mbamanyi mugende mbanoonye pata abamanyi mukwatege nabo gane nabo mubatwale process by process. Mugende mubatwale. Waliye kufuru ne kufure ne muleto omunyolo temujja gisala. Mugende mpola fe kitwagala Lumbuye. Temujja kusobola kumenya kufuru eyo. Naye ne kufuru eyo sagala dimensioninga because it is not necessary. What is necessary is to go and pay the money. Lawyer mulekera omuyita fake yabagalira bugalizi kubanga ayina ensonga zolaki yabagalira. But does it mean all Ugandans have to pay ransom to get room? You go to any other moli musiru. Sengo ba dene karedi mbade nko. Sagala one wa any other mu. Nkwagala ngo since don't comment. If not, you want to watch me tomorrow. I'm very proud because I own this, I command this, and I tell you what to do. You must do what I do, what I say. Echo muchegede. Sente zuweze. Mukwate sente. Temuba koche mutia. Lawyer go mwito muferesi muferenze nchibabulira okusinza ku information jenina eri genuine. Nze Lumbuye yangamba ono bwendwala itamuono ndabirire. Passport ya Lumbuye tewala jina mu nsi yonna mpozi nga nekitawe tajiine empya. Nze nina passport ya Lumbuye nze manye nkadde n'empya. Waliwo n'omwami omulalogu gwesagala babulira abazina tulyaba. Lumbuye nakugamba nti nina ennyumba gye nazimba awantu ngenda jimala kanji kulage temugimanyi. Nzimbira mukazi wange n'abaana omanya nno ndi mukwano gwe. Kati wemba nkubuulidde nze gye yantuma Lumbuye gye ngenze ng'omusajja alina intelligence mmanyi era oguddako ngenda ku exposinga akafo k'abamalaya omubadde mu lukibo olukwe okukwata Lumbuye. There are some people who are telling me to call them. I'm not going to call anybody. We are not hiding anything. Sagala mwelimbe kubira Honorable Mwadangu. No, they are listening, they are watching me. Nesekwitali yotendaba. Sagala kulimba muntu. I'm not interested in calling anybody. We are not hiding nothing. We have to address issues. Magambe chichiba kumide mubwavu mwagala nyenkwe. Mwagala nyo kwe chiba kumide mubwavu black people, both Ugandans. Mwagala nyo gendo geyo kuite bali. Be very straight. Omuntu mwagala mugambe sikwagala akuvire. Toina gwe guya munsi akalambo kokoba okolerera. Toina akwagala munsi balinzo fe bakabe banyo obuugi nga nesanyu kweriri ku matama. Naye ngo oli mulamu byokola byonna tebasiima basiima batono era bo bosigaza mu bulamu bwo. So I'm not going to call anybody. Ontegera. Bwemba ninabe nkubidde mbamanyi be nakubidde amasimbe njogedde nabo era mbategeeza nti ngenda live ngenda okukola ekintu ABCD.
Ontegera. What about they give a wrong person? They were someone giving a wrong person. Nga noopu coordination ije take. Chagulanye yabamanyi yabalonda abamanyi abesiga. Nkunyonyo denti noopu coordination take taina buzibu. Obuzibu buli ku bantu abadde so inquisitive sene ngazi nyingi katulabe ku loyo oyo tukakase awe wava obuzibu. Awe wava obuzibu lwogamba mbukandabe ku loya katumalo kakasa sene ziri mekezo lwacha saba sene nyingi katumala be negotiating my friend you're wasting time awe njagala okuba nyawa awe njagala okube kuba ukona wo nyawo tambuza awo ontegede bulungi kyenkugamba onambuza mbu who kidnapped Lumbuye. I'm not staying in Turkey tujja bimanya tumala okufuna Lumbuye nga mulamu ndegede so kakati ekintu ekiriwo nga nkikatiriza nga maliriza Lumbuye lawyer amanye chikwata ku Lumbuye. He is a professional lawyer. Musajja mutakishi. Ndegede musajja mutakishi. Walwagabe the mafias took advantage because they knew that Lumbuye is wanted. Maybe not. I don't know. Mwebereremu ekyo nkyogedde mugende era nkimanyi biba yingidde mu mutima ne muna atula ne muzimba omutima ono ngayogedde mbagambye ekkubo lyokeri okulaba ku Lumbuye ye ba noopu coordinators abettake bwa okulaba ku Lumbuye ba noopu coordinators abettake nga bali ne lawyer waabwe eyabakwasibwa bine byokulyamu enkwe Bana Uganda mubikola bulijjo. Wano tufuna abalagala omwana nabeera n'omulagala ngagenda mutikula week ejja. Bano bakola nabo ku mulagala oyo ne bamuyite bali bagende batikula omulagala. Either ne babakuba amasasi ne babatta oba ne batikula omulagala police ne banoonya ne basiba. Oba bananyini mulagala ne basettinga abaana aba bababye sente ne bakuba amasasi ne babatta. Eyo enkola yammwe banna Uganda. Muyine enkwe Ugandans. Ato omuntu ayogera olulimi Oluganda kaso oba oli muchodo zembake kaso nga Luganda language mwagala nnyo kuyita bakado bwe nkulaga gye bakolera emmotoka mfo kyokudda okuneebuuzako yagala gitwalayo okomawo gye ndikumbulya emmotoka yange bagibbye ne nkubuuze bagibbidde wanti eri gye wantwala wagenzeyo oti anti naddayo munnange ng'emmotoka ennemeredde saayagala kugamba kusumbuwa munnange nze nenzirayo lwaki tewambuuza ta mwana obudde bwali bungenzeeko Mwina nyenkwe ezo. Mwina nyenkwe banna Uganda ezo. Ezo muziina. Nkulaze nyumba nti landlord apangise nyumba emitwalo aga. Nze mmanyi landlord, nze mumanyi landlord wange. Era nyumba bw'abagipangisa yabuulira nze nti mpangise nyumba. Olira. Njaba bulia situation eriwe ttake mugitegere mu lulimi Oluganda mwe nategeera. Landlord wa nina nze namukwano gwange landlord. Apangisa amayumba emitwalo aga. Kati nze mmanyi obanja munyigiriza gikwe kwana mu 5 bameka mbere nga buli mwezi mfuna kochi mfuna ke 5 jange. Nika kati ategwe mazo mukulaga landlord wuno bakututo viewings enyumba mazo jirabe nyumba ate oyite bali. Ate goyite bali oyagala okuddayo pangise nyumba nga siriyo nange landlord ngena mugamba oli mubbi nange landlord mugamba tomuwa nyumba namwekengedde mubbi ngena mugamba oli mubbi okakano gena kuddayo landlord nga gamba genda oleete yakuleeta wano ogenda kunkubira simu nga nazijjeko kubanga landlord yangambye wabadde ondiddemu olukwe landlord yangambye wakomyewo kati landlord mugambo labo oyo mubbi kati waddayo wa landlord nga agamba ja omusajja yakuleeta wano genda omukubira simu
ogenda kunkubira simu nga njijjeko kyekiri ettake. Muntegedde ndoza kyekiri ettake. I'm not saying nti pato mukyamu wabula obuzibu buli mukyamu yayina okuddayo akima abantu bali abafuna looya. Si yo kwagala okuba nti muwada nkunyinja alina kyeyekengedde ate nono alina kyeyekengedde yabatwaleyo awo temusobola kwogera na looya. Temusobola kwogera na looya tajja kwogera nammwe. Kyenva mula mwenna abagobye. Mwenna abagobye does not want anybody. Olw'okutya ennyo nti lwaki atugoba. Council Mary is 100% correct. Nkunyinji is 100% correct to be suspicious. Why can't the man communicate with us? Why can't the man tell us, no, let's have a meeting? Lwaki? Na ye ate ngabote tebajjukira nti tulina okuddayo eri. Tulina okuddayo eri. Waliwo yatulaga Land Road ono soka tuddeyo oli yatulaga Land Road tumwebuuzeeko. Land Road ali very loyal nona amuleetera bakasitoma. Ndegera go wegendereze gwa mu USAID in Uganda wegendereze temubera mu kibiina kyovola mwagenda kulonda Bobby mwalonda mu 7 temwetegereza kapapula mugende mpola njaba kuba emigo nja kunyiga ifibani mi afibani mi acherese I don't know what miss. Do you understand what I'm saying? Muntegera tamale wa montegede bulungi. Nze mbadde example abaganda mulwawo abannayuganda mulwawo tegeera. Bannayuganda mulwawo tegeera. Nkwadde example nyangu. Ndize I'm a house agent. Joli nine nyumba jonoonya. Ne Land Road nze mutuukirira. Kato Land Road okumpa ebisumuluzo. Nkulambuze nyumba nino kutwale wa Land Road. Mga Land Road mfunye omuntu uno tenant. Ayagale nyumba. Era nenkugambe nyumba ya mitwalo 7 n'ekitundu. Nenganze tomanya obaze zagala bakigo tozimanyi ze gambi bagala nyumba 7 kitundu. Katata golo kwala bi office ya Land Road bana Uganda mukosanya ekintu ekyo okedde ogeze wa Land Road weyanjudde amanya gangenze no mani akale nyumba njagala I'm a very good man I'm this and that ngamba you stupid. Do I know you? I don't know you. No I don't know you. I've got my caretaker. Go and look for my caretaker. Na kwate simu nagamba caretaker waye kano kaboyi kaze wano bateka gale nyumba nkabuzo oli ludda wakangale kama njoli. Ondegera tekama njoli onambuuza pato yategedde ate looya kati gwe weebuuze noma nategedde ate ebife ttake. Nzembera Uganda. Manya nti ebifa ku Kyagulanyi. Denga Kyagulanyi abadde agenda ekyengera bamukutte. Nzembera ttake ejo kenkwaga ffe ttake. Olyoka ombuuza omuntu ali within ttake nti amanya ati alooya. Kabuye Boston agenda kupostinga address ya Lumbuye waali. Kabuye Boston abeera ttake. But now Uganda, please, I want everybody to understand that whenever I talk, I'm trying to put some brains in you, however much you think that you understand. I've been through a lot that gave me experience. I've been through a lot that gave me reasoning capacity. I've learned from people
to be where I am right now. I have experienced from other people's experiences. And I have grown from other people's advices and developments and ideas and whatsoever. Even though I don't take each and every idea that comes my way from somebody. Even though I don't admire each and everybody. But yes, I do admire. And when I admire you, it means I've learned something from you. Mundegera. So I want to tell you this. That people will do mistakes. But mistakes were done in Turkey. Not in a bad way. They were not meant to be done. They were done because of inquisitive, like being so inquisitive. Inquisitivity. Suspicion. Being vigilant. Ondegera. Atabo otandika okubeera suspicious and vigilant. Wekanga bagamba nti oyagala kubba ssente. Lwaki ozigaanira? Wekanga bagamba muli mu ddiiru. Mwenna muli batemu. Nenga the only thing is that you wanted to confirm. Of which to confirm. Oyina okuddayo n'onoonya house agent eyakulaze ennyumba eyo. Oyina okuddayo ononye house agent. Bannange bana Uganda ngosize bigambo bingi kati mutegedde. Oyina okuddayo ononye house agent eyakulaga ennyumba eyo. Kubanga landlord tamala gadiringa na buli omu ekyo mukimanye. Landlord ali very loyal. And secondly, I want also to advise you that you are a new generation that thinks that you know everything. You are a new generation that have grown up in a digital world. You are a new generation again that has grown up with lack of information. Katemuma mulwanyisa dictator, let me teach you something. It's either you communicate, you cooperate, you unite. Negoboroza now you're gonna turn against somebody. Kuwango omulaba akuliddeko obuyinja. Kuwango omulaba golosonzo kwa analyzing abya yogedde. You are hitting yourself with a hard stone. It's either you go back to that somebody, you communicate, you cooperate, so that you can all correspond. Secondly, yogeranga ngo yogeza mazima mumala budde kibasigaza nga musimula amasowani nga tukuba buloka mu kirombe nga tweti kenku because buli omwe ayagala kulaga nti yasinga okumanya. Sometimes bakugamba nti efulo omugezi waba ayogera wefulo omusiru ojja kusobola okutegeera. Ebigambo by'abagamba bajjajja mwe babya bagamba. You have grown up in a digital world with lack of information. Abasajja be mudiringa nabo, they don't have information, but they have all the resources to manipulate, to destroy all the information that you have. When we talk about resources, mulimu sente, facilities. Do you understand? Onage rumbyezi ni Uganda oyo manyakano kasajja kabanyampi. Akongoka blockinga rumbyezi ni Uganda, let him be in Uganda, no problem. Nze ndi kumulamwa. Ani onagambye ki? I'm sorry, my friend, this is my page.
nja kumalawo buno obusajja bwa government butubeeramu ne bwefula bulira mmwe buba confusing emitwe. So what I have to do is to block them. I know them one by one. Nze manyi ntikano osoma statement yako. They don't, let me say something. They don't know how to play their cards. They want to play the cards within us, on top of us. And they don't know that we are on top of them. The only thing is that we don't have the resources. Our resource is power. What you call people power. And you are failing to use our resource we have. Because there is disunity. Lack of communication. Lack of cooperation. Biasness. Self-hate within the black people. Me tell you. Self-hate. If you don't hate one another, you will listen to one another. If you love one another, you'll be united. Instead of being discriminative, my family is rich. I'm a member of parliament. I'm driving a big car. I've got a shop. Who are you to talk to me? You're a poor man. You're cleaning toilets. However much you have a lot of money, let me remind you something. I want to tell you something. We are all equal. We're all gonna go down the grave. You cannot judge me. Judge the Mosiah Rastafari can judge me. However much you can think that you are intelligent, intelligence comes from God. It's not about knowledge whatsoever. It's about wisdom, common sense, which is not common. The thinking knowledge, which is planted within you by God. Ako kawedde temukayana. Do you understand what I'm saying? Don't appreciate with the people that pretend to be with you where they're not. You will never know them. But take time to understand them. Take time to know them. Because he doesn't know them. But as long as you get to realize your actions. Nagamba, oh, tunalabira ku bikolwa byabwe. Njagala kulaba abuuza. Ene page yange tebeerako banyampi. Ama jangu ayagala okubuuza jangu obuuze. Buli omu alina ebibuuzo jangu ama obuuze nja kuddamu bulungi sijja kuyomba. Naye tokola ensobi n'obuuza ng'omwana wa P1 mujja kuntama. Nawe buuzaako ng'omuntu abuuza ebyamagezi. Tobuuza ebyekisiru. Nja kulaba ng'obuuza byensomeseza kugamba oba toli mu kiraasi. Mba nkukube engolo kubanga omusomesa akwagala yakusamba-samba. Kubawo nnyawo tambuza. Awo. Ama buuza ensonga oli mwana wa buwala. Njagala ensonga erimu eggumba. Enyinza okuba mbyogedde naye ng'abantu tebategedde. Kati jangu obuuze enziremu abantu banyumirwe. Akasajja katuzzeemu. Si mu bubi. Jangu obuuze wamma. Ama jangu obuuze taata. Nja kuddamu mu bulungi. Waliwo abuuza nti ani yabulokinze tiketi za Lumbuye zimuleeta. Olabika oyinza okuba wakatuuka muneeto nyinza obutamanya oba watuuse dde oba wakatuuka kankuddemu. Looya bw'amanya nti Lumbuye bamukutte coordination y'ettaka yabadde nnungi nnyo. Bayanguye
ne banoonya waliwo omwami abatusize wa looya kyalina okukola nga tannabakwataganya na musango gwo asooka n'akuba amasimu amanye omuntu oyo aliyuddawa ye looya wa mutake amanya nti okay political matter nti bweti ne bweti waliwo gavumenti amanya wa gy'alaze neddiirwa abaazimanyi era n'akuba amasimu paka lwe yamufunye kati bamufunye n'akola akatiba ke bakozesa n'abulooki nga lumbuye obutagenda Uganda tesagala babuulira agamba ki President asirise nnyo president yakugulira emmere ewuwo oba yakwogerera Bobi Wine yagula emmere ewuwo oba yalanga abafudde ewuwo asirise nnyo kubanga temuyina mitwe abalaba mwamulyamu olukwe n'abeera mu nnyumba wiiki 2 ne mudda mu kupama ku nkoma ne basiba abaana mu makomera ne mugana n'okwekalakasa ku luguudo ne baleeta kabaka nga mulwadde aweddeyo yenna ne mugana okwekalakasa ne babalimba yalwala alaje ne mugana okwekalakasa nga temuwoza kawaligwa wendigwa muli bantu nabatimu n'abalaba bulabi nomani nze mbuuza nti olina obubuloki nga bumeka tambuza video KM Ronald Nsanso kula abadde ndudde okulaba Ronald Nsanso kulaba bane Ronald muleka muli take temulina network amane Bukenya neyanziza isima tugume Ibrahim njagala mubuuze ebibuuzo kubanga byenjogedde buli omwanyi nebimuli ku mutima jangu obuuze bulungi nkudde mu tusomesa abantu gere maaso MC Nomani kati ebye Netherland yajjamu bitya ebye Netherland era biri mu post ya honorable zake naye yekuba nnyo honorable zake bambi yali ayagala nnyo lumbuye ayagala lumbuye aveeyo honorable zake ayagala lumbuye aveeyo naye mwana yalowooza bannayuganda beebase naye bannayuganda muganda anti bye mbagambye honorable zake yawandiika ebintu bingi saagala biddamu mwena mubimanyi naye nze mbagambye yeekuba nnyo gye bambi yali under pressure Hello sir sorry sir tata munange oli network erabike kusalako bambi wandi badde nkubuuza tata wange mukama wange sebo gyebaleko tata kale sebo naye gyebale kale daddy nze boy olaba kaze eyo obadde osomesa ebbanga ddene okitegeera tuli mu Kamoli gye tuli tulabayo buli kimu daddy nkuulya tata naye nze kyenjagala okumanya gw'oli seefu ate munange nze oli seefu awo oli tewali ali seefu byakweberera mutata ne mukama katonda yekka bwanti bw'obeera nga oli mukkiriza mu katonda oli seefu bw'oba toli mukkiriza toli seefu Nomani olaba tetugaana kwebereramu okitegeera omusajja yatusomesa buli kimu okitegeera naye twetaaga gundi ki egenda okuzuukusa bannayuganda tugambe nti kati wano we tukutte ekituufu we tuba tukwatira ddala tutandikiraawo anti tikyatako wanga kusomesa sikyabeera mu kibiina n'asomesa ng'ebisiru byebase n'asomesa ogenda okakkana tamu eggwako ng'ebisiru biyita bimala ne bitegeera nze maani Nomani olaba ekisinga okunnuma mwayo kya feesi okitegeera ate n'abantu abayiirawo emibiri ne badde eri mu bifo byabwe ne batuula ne basirika ensonga ezimu ne batazoogera nako buli kimu balinda Kyagulanyi ajja akyogereko NUP n'abagundi ba members bameka abaana be baateekerawo omubiri okujja okutuuka mu parliament teri wadde omukutu gw'olaba nti gw'amaanyi oba oli agenzeeko wali eri n'akyogerako ekintu kyalumbuye bakireeta mu kujereegerera okitegeera ngera walaba Muhammad Nsereko bwe yavaayo ye ne yeexpose nga ye yatulaga kikyali okitegedde
bonna bannambooze bakiyita ku mutwe balinga abajereegerera naye ng'ate tebamanyi mulimu bannaye gwe mukoledde NUP. Basiima ogenze mu lulimi Oluganda. Bobi waali awo emabega nze nsiiba mulaba Bobi ng'ajja kutawaanya omuto waffe oyo okitegeera. N'essaawa zino bw'onaafa Bobi ogenda muleka mu mikono gy'ani okitegeera muganda wange. Mikono gya Katonda oli mutuufu mba mukwasiza Katonda obulamu bw'ensi eno kutegeera muganda wange. Oba omukwasiza Katonda naye munnaye oyiiriddewo bannayuganda omubiri naye nze bannayuganda bannemye okutegeera ki kye baagala. Oli mutuufu taata. No maani kankwerekereze naye Katonda akunsaasirire muganda wange okitegeera kuba oli abadde bw'oyaawo nnyo. Neyanze gene tujja kulwana tujja mufuna bamufa omulamu tujja mufuna mukama wange taata. Kale poa kazeyi taata. Kale dadi neyanza nnyo dadi. Kale tugende maaso. Swift Uganda Flash. Hello papa. Wanji? Nsanyusa okuwulizaako papa. Taata nkuwulidde mukama wange ogamba otya taata? Ensonga zino omanyi omukulu Lumbuye yatugamba abalina 0.0 KB tebasobola zitegeera. Oli mutuufu nnyo. Ate opakukira ensonga ogenda nakize nga tosobola kulowooza ng'omuntu nga bw'otugamba nti atalina thinking knowledge tasobola kulowooza. Kati biganye nange akatima kaali kanvuddemu era kakyanvuddemu akatono. Naye ate ngomaagumamu ku information gy'otuwa ndaba bangi mpulira bangi nate I don't react. Nti bannayuganda abali kuno sigenda buuza kibuuzo ngenda kusiima na kugamba banga nze nsiima sirina buzibu bwonna. Bannayuganda abali kuno maganda bange ate ddala abaana ab'omu diaspora bannaye ebiseera ebimu tulowooze tusooke nga tetunajajinga kintu oba sooka otunuulira ensonga nga bweri nga tonagipakukira kubanga basinga tupakuka okukakana bazze bawoza. Nze ndaba bangi ku Facebook MC Norman yagambye Lumbuye bamuse oyo munyampi penge yagambye gundi bamuse oyo munyampi ate gundi abaana babipostinga nnyo ne ku TikTok kaffe ketubeera kakefujjo nga boogera bya kisibu naye abijagala bagamba oba olina 0.0 KB wano wakulemye otegeera kubanga akantu kamu. Waliwo oluyimba olwafuluma Uganda nga lugamba nti twakoowa. Oluyimba olwo lwani mulenzi ki nagenda Uganda mu 2000 nga mu gumu oba 2023 oluyimba olwo lwaliyo. Era nga lugamba twakoowa. Nenkwana omuwala ku street owulira mpulira seeka yali atunda masuuti ku Kampala Road okwo nga alina ssente atunda masuuti ga millions mwana muto myaka nga 24 muwala nga alina ssente. Mukwana nalina kajipu nalina akamotoka ka Pajero nga kali smart nenga talina motoka nga aswa outside ze makingi. Mpulira baba n'ayo mukwano gwe n'amugamba oyo no gwoliko mu road yazze ne ssente. Omwana gwe n'akosenti gamba ffe twakoowa. Nga yeegumya namugobera we namala omugoba wayita wiiki emu ne bamugoba mu nnyumba nga mubanja lenti akakadde kamu $300. Ate gwe nkutya olaba obabulokingira wano kati oyo gwe walabako. Naye nga n'ekirala kye ŋŋamba baba n'ekirala Bannayuganda tutwitidde nnyo tukkirize tetulina akatengo wadde twegumya. Kubanga nze omukulu we yagendera Bobi Wine we yagenda bwati ku City Square at that moment naliwo nga nkyalina mu Kampala naye abaana baagaana okweyunga ku mwami naffe nange waako asajja we bajjira ne tudduka kulimba kubi. Naye Abannayuganda abasinga bawozanga buwozi raba oyo ayagala kuddamu tukubya tiyagasi
z'ensonga zaabwe owa 0.0 kb wano wakulemi nenga papa nkweyanza webalire ddala toyolekeraawo paka nga tufunye omusomesa waffe owokubiri omukama akukuume ne bato bange mashallah nulo kale tugende maaso Flash Uganda amaze n'akyanja jangu obuuze ekibuuzo nkuddemu ate ategedde na si mu bubi jangu obuuze ekibuuzo nkuddemu alo tanso kulaba alwawo nkwadde dakika second turn emu 2 3 alo hello wanji mami nomani webala okuweereza kale maama ensonga zonna tuziwulidde naye omusajja oyo emikono gy'alimu yo giba nga sijja poliisi nga sijja bya kuba nti oba byabwakwerinda byonna teziriimu bamafiya ekyo saagala kikomentingako manyinaze kyesimanyi mba sikyogera era nti poliisi byonna ebyeganye akazanyo tekategerekeka ffe twawanika dda tulinze kivaayo poliisi egamba temuyina eyawa neyawa temuyina jukira tulina private sectors mu poliisi mulimu private sectors newezibaamu anti wuliriza waliwo kye bayita CIA kitongole kigwa wansi wa poliisi waliwo kye bayita FBI nabaawo biki bingi otegeera kakati balina amateeka ekitongole kimu ekibanga kyekikutte ate nga wadde tebakuligestalinze kino ekitongole kyate kirina buyinza kizibu nnyo okuyingira mu kyeri kubanga bonna bakolagana kizibu nnyo okuyingira mu kyeri kati tugumirawo nti omusajja ajje gyali kubanga nti poliisi webeegambye tetukiriimu ne bali tebakiriimu n'oli neyeewagana kale netusigala okwekuba ffekka na ffekka uliriza police investigator bakukwata ebiseera ebisinga ez'okutwala ku poliisi n'akutwala mu office zaabwe gye ba-interrogatingira abantu kati era investigator alina n'obuyinza obusubmitinga mu kooti n'agamba nti nkyanoonyereza sinnatuusa bamuwe bbeeyo kale katulinde ekinaavaayo kuba naffe tugamba waba avuddeyo yabadde naye tumuzze ye yabaddayo emabega w'emitayimbwa atubulira akwata atya omuntu bw'atyo nga tetali mikono gya poliisi kale mwanyinaze neyanze mwanyinaze kale beera bulungi gere maaso Batoma asanze okula Batoma bulina kwogezaako kuyita muto kyayita mu lubi wayitanga mu Batoma jangu obuuze ekibuuzo ensi yonna ekitegeere Batoma nkugambye Suzy nsanze okulaba Suzy be careful when you're commenting on my page be careful when you're commenting on my page. I am the driver. I've got the gear lever, I've got the brakes, I've got the accelerator, I've got all the side mirrors, and I've got the control. Rachel. Oyambuza mbu is he alive jango kibuzo wano nga bakola ba face yo. Tumanyi nti oli mu struggle. Temumbuliza mu kamoli. Jango kibuze wano ngense kulaba twagala kumanya baani abali naffe abatali mu katengo leta face nze noonya batalina katengo ng'ombulize eno nze nkuddemu nga weeyagala maama newankubadde ng'olina ennyalire entulubiru ndekaamu jangu wano nange nkulabeko tumanyi nti gwe tolina katengo nsanise okulaba nnyabo jangu obuuze bannange abantu nadde ndese bataane kati abantu bangi kambaleete jangu obuuze nnyabo Scobar, Kadidi, big up on yourself. Emu, Biri,
3 4 Allo wanji mwanyazi Allo no wanji se wanji ta Norman jebale ko kale tata nawe jebale ko mukama wange se nzo wakabi mwana mbera wano mu Kibugambala naye ekyenjagala okugamba obwongo bw'okozeseza eno mu ghetto tubuyita coordinates alali ala nkuli ya sebo mukama wange coordinates ala obwongo bwa coordinates ala tata nkulya bulungi nnyo kwoli oyembalala Norman tata nkulira kwoli nnyo comrade comrade network eganye comrade munambalala agambe nti obwongo babita coordinates neyanza suna Peter nsanso kulaba suna Peter Don Musa Biga wanji Jeba inoma. Kale tata jeba liko sebo. Kale muganda. Yanda endea kumatala. Sebo. Sasa okuliza muganda. Sebo. Okusookera ddala nja kwebaza. Kubeera nti osodde osomesa abantu baffe yadde nga okutegeera kutono. Abasinga. Tata. Naye nze kyembadde njagala okutegeera. Tata. Coordination eno lwaki tekwataganye ne bano abantu obuzibu bw'omutegedde naye nga kiri nti sikuleetera bano NUP wano eno e Uganda tekwataganye nabo bulungi oba? Ekintu ekyo nkikunyonyodde nenkugamba nti nze ku lwange nsaba NUP secretary ye Uganda NUP secretary nze nsaba okusaba okwange babeere nga bakontaktinga coordination y'ettaka ekwatagana ekintu kigwe naye nga singa byonna katusabe muganda waffe abeere nga mulamu. Kale mukama wange kyamaanyi ng'akabaka kusumbulwa mperi bano ensumbu kale somesa eggwanga muganda wange yongera osomesa eggwanga. Kale neyanza mukama wange neyanza katuleete ku bantu anaalo Ismail SK Trevor olina network nungi nnyo nkwesiga SK Trevor SK Trevor connect nzeemu gwe nkumanya olina network Trevor olina awo pankunda si network awo pankunda nze ndi ku iPhone 12 ate eyitaga update yaki ebeera ku wifi sawa bina ya update nga yokka. Alo SK ulina kuobeera olina ki SK ulina kuobeera ne network kiki naawe? Alo alo ano nasumbwa abantu neka muleka atambuza comment bannayuganda bamusobola mukono ogublock nga gukoye naye tegunnakowa temwewaana kanyike nsanyusa okukulaba tuyite mu bwangu abantu bawadde 5 tuyite mu bwangu naye katulese bangi SK weetereze nkuleepo. Alo Hope G bambi obadde olina gwogamba kale. Alo emu 2 3
4 5 Lawrence 1 2 3 4 5 Ismaili 1 2 3 4 5 Namudu 1 2 3 4 5 Muhindo Crisparius, Crispus, something. 1 2 Hello. No. Hello. No. Yes. Je baleko MC Norman. Tata tugezaako tukola mpola tata. Tweyanziza nnyo omulimu gw'okola. Tata wange wali kusinga. Gw'amaanyi naye ate abasinga tetutegeera naye ate nze obubaka bwe ndina. Ombuliriza taata. Taata kwendi nnyo taata. Waliwo olumu Museveni yagamba nti bannayuganda twagala ssente nnyo. Era ekyo ekintu yakigamba nga alina obukakafu. Bannayuganda twagala ssente. Era n'oba ng'olina omulimu ng'oyagala kuwa omuntu omulimu asooka nakubuuza olina ssente emitwalo 10 naye nga tanakola omulimu. Kati bw'obuzibu tulimu wano mu ggwanga. Kati bannayuganda temusooka okutegeera nti Museveni we yagenda mu nsiko bafaayo ku lwa ssente bo bafaayo bagende bakole ekintu kitu bwe kinaaba nga kikutte bafune ssente. Kati bannayuganda ffenna bali mu struggle buno obubaka bwammwe temusooka kwekujja ebya ssente mu struggle ne mubiteeka bbali. Olaba oli awayo 10 n'agamba nawaddeyo ssente ki twagala zikole gwe wayo ssente linira ebiddako. Tegeera muganda wa mpulira ssente zonoona struggle kintu kyona zikyonoona bw'oba oyaga kino ekintu kya bwagazi kitegeera kikolenga bwagazi si lwa ssente kiki kubanga bwe mukoma kulowooza ku ssente tuba tudde emabega. Ssente muzigye mu struggle tukole ekisoboka kyonna kubanga ye Museveni yali ategeera agamba nti bantu bano bagala ssente kati zakozesa ze nyini najja n'abawa ssente negamba kankiveeko ekintu ebya ssente bannayuganda ebyo tubiveeko. Kati kanjogereku kino kya Taki. Ono Oryema yajja wano Kusini n'abagamba tulina Lumbu yajja ku makya ekyo nekikuba nekijja bali Zaake n'agenda kitegeera Zaake n'agenda n'afuka information kafunye bano nabo ni bagenda bano MP waffe ono erinnya erabidde. Kati ze we nalabye bali nga bali side nga Zaake ali Taki nabo bennyini bali Taki naye siraba kifaananyi kyabwe nentegeera nti awo kati enkwatagana mbi nnyo nga tewali kifaananyi kyolaba kibagatta.
aha nengamba ti kati awo waliwo ekikyamu waliwo ekitagenda mu maaso naye bannayuganda ekizibu ekirala kye tulina kwe kubukira nnyo ebintu fenge wano yaddewo n'agamba n'ateekamu omuli n'agamba bannange lumbuye mufu abantu ne bagamba kati oyo ki naye mwe temumanyi bw'oba ng'oyagala kununula lino eggwanga mulina okukozesa propaganda nammwe ekiri kye bakozesa kati gavumenti ekikozesa nnyo kati ffennaffe tulina okubagoberera ne tulaba nti bakutte kino ekkubo naffe katugoberere lino ekkubo kitegeera kati bannayuganda kye batategeera olabe oli najja n'akugamba lumbuye eyabika kabaka ki n'omugamba kati jjayo vidiyo ogiraga propaganda yeah. Tibamanye n'akagambo propaganda kye kategeeza kitegeera kati nze bannayuganda bali mu struggle nze mbasaba kintu kimu ebya ssente mubijje mu struggle soke tugobere step kisoboka tugobere step by step era temuma abalala they just speak without analyzing. That is the problem in this struggle. That is true. Cooperation is always the first priority. Ate bwe muba nga mwagala ssente nnyo era leero ezo zifuna ne zigwawo ssente zigwawo olina okukola ssente mwaraali okitegeera naye byokugamba nti mpayo obusente ngende ewayo muntu naye singa tubadde tulina abantu abafaanagana gaggwe nga miliyoni 45 mu Uganda singa bana basajja tebali singa isi zaffe ziringa America naye ekizibu kiri kale sebo kale ebale nnyo mukamange twayanza. Thank you very much. I appreciate your input, brother man. Thank you, sir. Big up on yourself. Big up on yourself. Another caller. Hadija. Mufumbira ya mutwe. Nuwa mutwe ogamba otya kulengedde tambuza video ebereremu. Alo. Emu. 2 3 4 5 Hadija remedwa. Network misawo. Ivonic sounds. Yes, hello. Kuweereza ggwanga. Kale taata mukama wange bali kusimana kuwuliriza. Etuwewaayo ne tugamba tujja kugoberera weewaawo. Tuyinza okuba nga tetulina mbavu. Oli kusimba otudde. Naye tukkiriza nti eddoboozi liwulirwa. Yesebo. Naye nja kwongera okusiima omanye otuwa amawulire ne tukutuka emitima n'oddamu n'otuwa ne tuguma. Ne tugamba nti aka tube essuubi. Ebagita robadaba. Naye nga tojjanga okwo weewaawo ebigambo bingi ebyogerebwa ne bagamba nti nomani ayogedde kino naye ffe tuli bagumu tuli banywevu. Tujja kubeerawo tujja kuwuliriza. Nomani ayogedde kino ng'oddayo ng'olaba vidiyo z'omugenzi Goloba ng'obeetegereza. Kituufu kubanga yatubuuza nga naga diyukope. Kitegeeza nti byonna byabadde nga atugamba. Tutandise birabako kuba yagamba abatuuka ekiseera nga tetukyamulabako. Naye nga tulina kuddayo tulivayizinge ku ebyo bye yayogeranga. Naye nze nyongera kusaba nti toggwamu maanyi wadde emisumaali bakkuba nywera bunywezi gwe yongera tuwa information ife weetuli. Teryankuba musumaali n'abagambye bupeegi bwonna ne bwekuŋŋaanya 7,800 Ate nakwagadde nnyo ku statement gye wakoze nti waakiri live ogibeerako n'abantu 2 okusinga ogibeerako n'olukunkumuli nga tebalina kye bawuliriza. Ge mazima gennyini yongera kuweereza ggwanga akuuma ntakuumira mpeera.
neyanze mukama wange n'abakuuma webale kubeera ku lubogola kyena musanvu kasirise satu empologoma y'eddembe power party voice people simba wakati awo empologoma y'eddembe tugire maaso lubogola alo Mugerwa Yasini agamba atya kulamusizaako gy'osinzira okutuuliza n'okutulaba ku lubogola kyena musanvu kasirise satu empologoma y'eddembe people power our party voice people wire.com nga bulijjo alo Omulundi ebiri allo omulundi esatu allo emirundi ena omulundi ttaano webale nnyo Kigozi Esther Kigozi omulundi omu allo webale kubeera gy'okusinza gy'owuliza taata oli kusimba simba wakati awo simula tugende mu maaso Agamba kino mani. Muganda wange. Banji taata. Olina akaseko kugenda n'oseka n'empulira nga nange kankutte n'enseka gye ndi. Kudaala nnyo webale kudaala taata. Nomani nkwagala nnyo natandise recently okugoberera. Layira. Nnyo n'amaanyi nkwagala nnyo. Neyanziza mukama wange neyanziza taata nabyanga naawe ate onkoonangako nange ntwalaako eyo gy'oli ngiyeemu wano nkooyeewo ono towegomba ate njagala kujja eyo gy'oli jangu mu University of Understanding jangu mateeka naawe nina okusoma obimanyi ate inbox ogimanyi gyesibuko ojja kukoonayo bukooyi mateeka tewali kyagali muganda wange kaakati nomani etsebo statement gye wayogedde nti bannayuganda oba baganda simanyi banaasoma kuba naye ndi muntu muganda ndi musajja aboogera olulimi oluganda oba mukyole wamulamu aboogera olulimi lwaki tweryamu enkwe awo nanyumyanga naawe genda mu maaso enkwe kyeki simanyi lwaki tweryamu enkwe sente lwaki tutumalamu lino kati wuliriza dictator omuntu yenagala okufuka dictator omuntu yenagala okufuga ensi ebbanga lyayagadde kyasooka okukola asooka n'akwata entegera y'abantu bakwata entegera y'abantu n'amanya nti nga balina ssente tebafugika n'abajjako ssente ekimuleeta okukwata entegera y'abantu nti bwe banaasoma ennyo bayinza okumanya ebingi n'agibajjako olwo n'asooka anoonya abo abeefuula abaasoma abeefuula bakaawo kadde abalina information gye bayinza ate okuzza mu bantu n'abakuba emigo n'abawa obutwa n'abatisa accident n'abatisa amasasi oba n'abatiisatiisa bw'amala okumanya nti ebyo byonna biri successful byonna n'awamba amawulire n'atandika obbawo amawulire amafu n'awamba ebyenjigiriza nga mwenna musoma bifu gy'ababe nga basoma biramu ontegedde nkutegeera n'awamba amawulire nga mufuna mafu n'aba n'emmotoka ennungi nga mumuyina mbi n'awamba ebyenkulaakulana nga byonna yalina obbaterawo enkulaakulana kakati abantu ne bafuna kye bayita obwavu obwavu ne busaanyawo obwongo omuntu wabadde nawo omuntu abeera nga abaddeko ne ssente n'ayavuwala obwongo bufa abamu bagwa eddalu batandika okunywa omwenge batandika okubeera very abusive batandika okukola ebintu ebitaliyo batandika okwogera ebitaliyo n'amanya nti kakati bano mbakubye obwavu nsobola basika nga mbazze awali ssente kakati n'amanya nti ku majority ya 15 million nnako almost 10 million abawankawanka abaagala ssente kati nsobola basikamu 5 million naye nenjegattako kati because of poverty nemusigala nga musafaringa syndrome gye bayita intellectual poverty abantu abasomako naye nga tebalina mirimu bali awo banoonya emirimu naye ngaoli agamba ndi graduate talina mulimu kati nga abasobola okukolera omuntu oyo byayagala omukolera olaba nomani oyo network emuggyeko muganda wange network emuggyeko Susan Namuddu
Susan Namuddu emirundi ebiri. Susan Namuddu emirundi esatu. Susan Namuddu emirundi ena. Susan Namuddu emirundi etaano. Nomanize kyembadde nnyo okwebuuzaako waliwo akafaananyi ke ndabyeko nga batugamba Kalumbuye ali mu Tocha Chamber. Wandimanyi nazo. Oba just propaganda. Baakula kyali mu Tocha Chamber. Baakulaga akafaananyi nga Lumbuye abuuse mu nnyonyi yali ye. Yaliye. Neyanza maama neyanzeege. Kale bambi weebale. Kale maama kale. Allo? Emirundi ebiri allo? Emirundi esatu. Emirundi ena. Emirundi etaano Susan Namuddu. Yes! At last, Norman. Badde nkugjeeko. Nedda muneetonzigyako Norman oli otya? Kyendi ogamba otya mami? Weebale kuweereza weebale nnyo munenze ndi eno wala nnyo ndi eno munnange ndi Greenland mu nsi esinga okunnyogoga. Bambi. Naye nkwagala nnyo buli ky'oyogera buli ky'oweereza nze ndi wamu naawe era sikuvaako. Nengotaddeko ettama obunyogovu bukuwadde ettama. Buli kintu wangisebo obunyogovu bukuwadde ettama. Obunyogovu mpadde ettama munnange omusajja yampamba n'ampasiza eno omusajja omuzungu. Tugende. Naye nga Norman ekintu kye tuliko kyekyo vuga ekintu kyekyo abantu tebagwamu maanyi abantu balekerawo okuba n'akatengo. Ala ali mwannyinaze. Kituufu. Yes, in fact sifunanga akasimuko engeri gyembeera wala akasimuko nkaagala njagala kukubirako oyina akasimu kangakuwa oyina akasimu akalalawo ngakuwe. Just hold on. Honey, where is my pen? Nina essimu nnyingi nane essimu nga nkaaga naye ninga gwe ndi eno ndi mulalu. Noonya awo nkuwe. Norman ekintu ky'ovuga. Biana, where is the pen? Yeah, we should have pens here. Where? Yeah, I've seen one. Norman, nfunye. Kateeka kakabonero kabayita ka plus. Plus 27. 27. Yeah, 63. 63. 420. 420. 1443. 144. 3. 3. 144. 3. 1443. Yes. Norman, nja kukubira akasimu ku WhatsApp. Nange nkuwa kuluga nange ninayo ku biboozi nina bye mmanyi. Tewali mutawaano ja kumpa mwannyinaze tewali ku WhatsApp ko yendi mwannyinaze. Naye nga weebale nnyo weebale kola Mukama akuwa omukisa ticha gyali buli kintu kyonna kijja kutereera mu linnya lya Yesu. Kale Mukama akuwa omukisa neyanze ege mwannyinaze. Mukama naawe akuume Norman, be safe, we love you. Amina neyanza. Yeah. Okay. All right then. Thank you. Bye. Bye. Lini nabadde ndeeta abantu basatu naye kambaweyo abantu boogere saagala gobaganya abantu. Hello? Norman. Ja Rastafari, big up on yourself, my sister. What one? Let me say.
kumachi emsana wagenze n'ogamba ekigambo intellectual poverty. Ompulira. Nkuulya bulungi nnyo. Kwega Uganda ekikulu ekituse tulina intellectual poverty mpitirivu. Kati Museveni ye yaddira n'akola kinabeera ndokwegamba yabuzaabuza abantu for the past 30 years. Whereby bannayuganda buli we tulanga they see us as a joke. Ekintu ne bwe kiba ky'amagezi tukijja mu joke. Nga kati nyinza okuwa scenario eyaliwo ya Peter Sematimba with the naivety thing. Yes. We make jokes out of everything. That is what Museveni did. You know, he has corrupted us with that intellectual poverty. Yes. And so tulina kino ekintu ekirowooza nti n'okwegamba njagala kufuna buyinja kati bwe mba nkumanyi on a personal level mba saagala muntu mulala akumanye on a personal level. Kati in Turkey it seems like kwegamba just my theory ntino kati pato aina ka click ke ne bali abalina aza aina ka click ke whereby kati olwokubanga buli they are struggling to see analeeta Lumbuye okufuna obuyinja kati they have failed to communicate, whereas this is not anybody's kayinja. Nayogeranga nawe. It's a joint effort. Oba Zake yalese Lumbuye, oba Pato yalese Lumbuye, oba Kojo Mugezi yalese Lumbuye. We don't want to know. All we need to know is Lumbuye is alive with us. Naye kati bannayuganda ekintu ekyo tukiraba nnokwega intellectual poverty one of all and kubeera nnokwegamba sisobola kuyisaawo gundi olulimi luno Oluganda era nga bagambye tufe Abaganda kubanga nze siri Muganda ni Mukiga. Olulimi Oluganda bannayuganda balowooza nti era nga bwogamba nti tupama ku nkoma tukola ki bwe tutaaveemu ekintu ekyo gamba nti okwegamba tulina kukola bwekiti enkwe obukodyo malisi. We are going nowhere. Museveni akyatukalakata maani. Omanyi lwaki bo bali United? Omusajja alina ennyumba ya $3 million. True. Kati watawulize Museveni ku mulembe guno gwagwa James Nazimba ate otegera. True. That's why they cooperate. Baba ine mundu mu nyumba, bayine moroka. Emundu zaabwe ziri okuuma bugagga bwabwe. They have to cooperate. They have to be together. Kati mwabavu baba awulanga bajja baba obusente kuba kimanyi you're suffering from that intellectual poverty. Exactly. These people, we just need kwegamba era kyovola banga kwegamba ndowooza Uganda okubeera nti if I'm talking reality okubeera nti kwegamba tuvaamu this intellectual poverty mukulembeze waffe Kyagulanyi kudda ku ntebe. Kati bana abaana bonna bakaddiwe tubatuuke nkaaga. Wuliriza. Kakati Kyagulanyi wadda mu ntebe. Ow'emyaka ana tosuubira nnyo kyakukola ky'amaanyi kubanga obulamu tetukyawangaala. True. Kati wabula ky'oba osuubira kiri nti abaana bo bajja kufuna future. Exactly. Kati abaana baffe be tulina okukolerera. Abalina intellectual poverty ffenna tuffe tugwewo abaana babeere n'obulamu obwegasa. Neyanza mwanyinaze neyanza. Take care. Bigger. Yeah. Waliwo onangambye Namusisi alina amawulire mitano Namusisi lecho mitano Namusisi aluwa Namusisi atulya molega Namusisi yabaye Namusisi erinya nali kutte mu Namusisi Janet Namusisi asokula. Hello, MC Norman. Wanji Namusisi. Nkulamusiza ssebo. Mami nsanze okuwuliza. Yanze bampita Namusisi Janet wano mu Saudi Arabia. Nze obubaka bwange nsaba kusabira kooti ticha wange Lumbuye Ombwati. Kale saba mwanyinaze wali mutawaana wange. Mu linnya lya Katonda omulungi mpayo omuweeza waffe Lumbuye Fred Kajubi Lumbuye. Yonna gy'ali nkusaba Mukama omukuume era okuba ekkubo awatali kkubo
na byonna emisanvu egiriwo Mukama gisobole okuta n'abaana abalemereddwa okukwatagana Mukama nkusaba Mukama kyonna ekiganye gisobole okubbuluka byonna nga mpita mu linnya lyo Ayi Yesu wange omulungi kubanga ye gwekka asobola bagamba waggulu w'omumanyi eriyo omumanyi era nga ffe tumanyi ye gwekka omumanyi nkusaba okuba ekkubo ne mu nsi yaffe Uganda tusobole okufuna emirembe byonna mbisaba nga mpita mu linnya lyo Ayi Yesu wange omulungi amiina nkwagala nnyo MC Norman neyanze kumanyaze ne kalibandi neyanziza ali nange sala kintu kikulu praying is very good neyanziza abadde na musisi nawo nakyanziridia jakuyita abantu nga babiri nteme nange ngene mbereko n'abaana bange baninze nakyanziridia nakyanziridia gwe mpadde chance nkulese kwoli mwanyinaze nakyanziridia Hello, I'm Sinomani. Omaze Ndi musanyufu okufuna chance. Mbadde ndasulanga seebase lwa kibuuzo kyange. Oyina enyinyonnyola gye watunyonyodde ng'otandika. Watugambye nti Honorable Zaake balemeseddwa takwatagana ne bano ba kansala wa Mary. Naye mu nyinyonnyola gy'onnyonnyodde indaba nga obuzibu buva Uganda. Bano ab'e Uganda abasindika bano bakansala wa Mary nga babalaga nti bafunye okubuusabuusa mu Honorable Zaake. Kati ekibuuzo kyange kiva wano. Lwaki ekitebe ky'ennuupu e Uganda kyafuna okubuusabuusa mu Honorable Zaake ne basindika abantu ne babagaana okukwatagana ne Honorable Zaake nga ki ng'ate ndaba Honorable Zaake abadde mukukuutivu mu kibiina kya nuupu kyekintu ekibadde kigenda kunsizanga seebase tewali kubuusabuusa mu Zaake waliba ng'olina endowooza ng'ate endowooza wali basindika omukugu nga kanso wa Mary omukugu yegatte ku Mr. Honorable Mwadanku Nyingi balabike nga banoonyereza looya n'okwongera okukakasa nti looya mutuufu sente nga nnyingi zasabye bakonfaminga looya mutuufu anti nze bwe ŋŋambira waawano bwe babanga at first beesiga Honorable Zaake ne bamusindika tebamwesiga Honorable Zaake waliyo ka trip n'asimbula n'afuna omukisa ogugenda ne ka trip ako bw'agenda ne gumukwata Zaake ng'asobola okunoonyereza ku freedom ekyo ekyamutuuseeko. Kakati awo kye kibadde kisinga okunnumya omutwe mukama wange nga ŋŋamba ate baasindika omuntu ate ne batamwesiga lwaki ate ne babaawulamu kyekyo mukama wange neyanzeege kale maama kale Alima Nalubega. Next caller. Hello. Uri kurubogola simu empologoma edde popa pa the voice review.com chena musanvu kasisa. Hello. Abana bange baninze mwanyina zeyita mu bwangu. Abana bange nange baninze bagenda kweba kayita mu bwangu mwanyina ze nankuwadde chance banga deni. Musaka ye kankweyo mukisa bambikose dakika 2 nyingi nnyo omuntu okwogera bambi ne mu parliament baziga ba 2 minutes. Mubere bulungi mbagala nnyo mwebale kwekuumira ku lubogole empologoma y'eddembe popa the first film people www.com nga bujja MC Norman Ganja ku Instagram genda following ku Instagram genda ku TikTok MC Norman ajja mulaba gye ndi mbeerayo nga nsanyusa abantu banga banfollowinga
n'ekirala waliwo gwe bayita Nasil K Shif kwagala nnyo ogamba otya sansa okulaba obadde ku lubogole mpologoma yedembe ekina musanvu kasisa tupologoma yedembe nga bulijjo tubagamba nti simba wakati awo wabawo emboozi gy'olina ng'ogireeta naye obudde buweddeyo mwebeereremu n'olw'ensonga eyo njagala obategeeza nti ngenda kusiibula nsimbudde mbaagala nnyo mwebeereremu musigale nga mudimandinga lumbu ye Fred Kajuli sobole okusevinga obulamu bwa comrade waffe. Ladies and gentlemen, I would like to say good night, good morning, good evening to everybody who's been watching. My name is MC Norman Ganja on Instagram. My name is MC Norman Ganja on YouTube channel. My name is MC Norman Ganja on Twitter. My name is MC Norman Ganja everywhere you go. Iranga njagala bagamba nti people power, our power, the voice for them people. Why nati nalo mwebeereremu mbaagala nnyo. I salute you all and I big up all and I do respect everybody. As long as you do respect yourself and understand that these issues matters to everybody. And these are national importance. If you don't know, you don't know. If you talk cack, you have to ban. If you dare talk cack to me, you have to ban you. I'm the driver. I'm the controller. It is indeed my car. I'm driving. Don't tell me what to do. Good night. Kasana Zaina, big up on yourself. Fazanash, good night, big up. Namusidi na big up. Priscilla Masi, mwana abantu kutoba Priscilla Masi sasa kula bale kuberaho na chance lady sasa kula ngabale ko nawe mwena mwena bade mwena Mikile Sen sasa kula bogambo otyana natural Lizzy, big up on yourself. Buli abade oyena Maggie Aboli, big up so bulungi. Namusidi ndagamita ya mde what big up kali so bulungi mwena. Thanks for the information about our freedom. Checho, big up.